Oli n'omwana. Bandetedde abaana wano ensawa zino, mpeza abaana 120. Kiteebereza okuba nti abaana bano bawereddwa obutwa. Abaana balese nga basesema, abalala nga balina omutwe gubaluma, abalala nga olubuto lubaluma, nga bali mu mbeera mbi, abalala batuuyana, nga tebasobola kwogera, abamu bali batandise n'okwesika. Naye tukoze bukubirire ne ttiimu yange gyenina ku ddwaliro ey'abasawo okulaba nga nti tusavinga obulamu bw'abaana bano. Ndi mu kulwaninga test ez'enjawulo mu laabu yaffe tufindinga out kiki ddala abaana bano ekibaluma, tukonfaminga eddala oba ddala mu butwa oba bintu birala bya mmere. Netulya emmere ng'eringa erimu kapiso w'enkoko. Nze nendyako katono, nenjiiwa, nentandika osesema. Embeera yabadde ya bunkenke nnyo, naye tusuubira nti kisoboka okuba nga teri muntu yataddemu, teyamanyi kituufu toba bateddemu butwa. Naye olw'embeera y'abalimi, embeera gye bakolamu ey'okukwata ebikerenda nebabiteeka nga mu bintu ng'ebimu ebikozesebwa mu kulya, wayinza okuba yakola mistake oluusi n'asulawo oba ekikerenda oba empeke nga yavuddeko obuzibu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.